Ssaabasumba w'essaza kweri ya Kampala kitafe mukatonda Dr. Paul Simogerere asabye abakulisitu obutatelebuka era basigale ku mazima newankubadde ebibasomooza nkuyanja. Tuyimirire ku mazima wakati mayuga gw'ensi n'ebizibu ebitwetoolodde. Abyogeredde mu misa ekulembeddwamu okulamaga ku kyalo Olusinga mu ggombolola y'e Buwama mu disitulikiti y'Empigi mu kifo ewazaalibwa omujulizi Joseph bali ku ddembe. Ssaabasumba asabye abakulisitu okulumirirwa bannaabwe abali mu buzibu obutali bumu era n'abasaba okukomya okwefaako bokka na bokka n'okukomya okukola ebikyamu mu nsi eno. Naye kakati nga be mbiwulira ffe tukulembera bannaffe mu mize egy'okuwuntanya ebintu by'abalala okutwala ebitali byaffe abali wano naddala abakatoliki ekyo tukyebuulireko nnyo okunywera ku Yozefu mukazi wali ku ddembe. Bino ebikujjuko by'okulamaga mu kifo ewazaalibwa omujulizi Joseph bali ku ddembe bikoleddwa wakati mu kutendereza Katonda nga beetegekera omwaka ogujja okujaguza nga wejiweza emyaka enkaaga bukyanga bajulizi ba Uganda abalangirirwa mu lubu lwa beesimi. Ssaabasumba asabye abazadde okuba ekyokulabirako mu ggwanga nga bakyusa enneeyisa yaabwe nga badde eri Katonda abakulembere mu buli kye bakola. Obulombolombo bwaffe bulungi nnyo obwa Buganda bulimu empisa ennungi, toswankula, tosimba lukono, tukamira obuzi birungi nnyo. Ssaabasumba agamba nti omujulizi bali ku ddembe yali kyakulabirako kirungi nga mwesimbu nnyo era n'ayagala n'eddiini ye. Yatya kufiira mu ntiisa mu mikono gya mukaajanga emirirawo ku mazima ng'alwanirira banne naddala abato baleme okwonoonebwa empisa embi ezaali mu lubiri mu budde obwo. Twatuyigiriza bali ku ddembe okunywera tuyimirire ku mazima. Ye Francine Sekizavia kikomeko viika w'emitala Maria nga yabakyazizza mu bubaka bwe okusinga obadde bwakwebaza eri abo abayambyeko mu nteekateeka eno. Nnyo omukomenteta waffe Father Kiganda atukoze bulungi nnyo. Ono bw'ati abanjudde enteekateeka ey'okumaliriza ennyumba omwazaalibwa omujulizi Joseph bali ku ddembe. Kakati ennyumba eyeebulako pulasita kyukira bulira gyomugoze gwono ogikubako. Abafamire y'abali ku ddembe nga bakulembeddwamu omusika era jjajja oluggya luno John Paul Kisenyu ne Henry Mukasa basibye abakulisito okukulaakulanya ekifo kino ekyayiika mukaaga nga bassaako essomero b'eddwaliro okusobola okukikuza. Kujja kwekino lwaki lwaki oyegereza ekitabo ekitaka lino eryotoogo ekijja kino balita omuganyakino tukirongosa era tukikulaakulanya. Bano era balaze obweraliikirivu eri abamu ku bafamire abatandise okutunda ettaka lino ku kifuba nti na zino yiika omukaaga ezaweebwa ekereziya bandizitundiramu. Ejjo mu maaso 15 ejja kusaba nga basimbye abasaba abo isabu yegule wali musiraamu liweddewo batunda liweddewo. Teddy Nambooze omubaka omukyalo wa disitulikiti y'Empigi akubiriza abazadde okukuza abaana baabwe bulungi nga babeekuliza okusobola okuvaamu abantu ab'omugaso mu ggwanga era ono avumiridde n'enkola ey'okulunzanga abaana nga balunze ente n'agamba nti ekyasenya ensangi zino kyokka n'agamba nti enkola eno tegunjula abaana nga bwe kyandigwanidde. Obutanyooma baana kubanga oba tomanyi Katonda agenda kuyitira mwani kati ekika kyonna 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 ekyakayozi ensi ekyogerako lwa mujulizi omu Joseph bali